Ababaka ku ludda olw'obula gavumenti batudde ne basomera eggwanga embalirira gye bandyagadde ekole mu mwaka gw'ebyensimbi ogujja okusobola okutuusa ku bannayuganda obuweereza obutuufu. Omukolo ogubadde ku paalamenti nga gwetabiddwako abakulembeze ab'enjawulo mu bibiina ebiri ku ludda olw'obula gavumenti okuli Robert Kyagulanyi Ssentamu akulira NUP n'eyali akulira oludda olw'obula gavumenti Winfred Kiza akulira oludda olw'obula gavumenti mu paalamenti Joe Ssenyonyi alambise ensonga enkulu ezisaanye okussibwako essira mu mbalirira omuli gavumenti okweddako naddala ku mabanja agatuuse eggwanga mu bulago. We must improve public debt management to reduce excessive borrowing and commitment fees. We've got to strengthen budget discipline by eliminating unnecessary supplementary budgets. You see, supplementary budgets are a sign of poor planning or no planning at all. Mu mbalirira yaabwe eya triliyoni 55.7 basoosowaza ebyobulamu ebyenjigiriza n'ebyobulimi. Ssenyonyi awadde gavumenti amagezi okukomya okussa ensimbi mu pulojekiti ez'obwannannyini banera baagala ensimbi ezigenda mu gavumenti ez'ebitundu zeeyongera okuva ku bitundu 9 okutuuka ku bitundu 35 ku buli 100. Ffe ab'omu opposition tugamba nti ssente ezo weeziri era zimalira ddala. Kubanga bannayuganda bawa omusolo. Baagala wateekebwewo akakiiko akeetengeredde akavunaanyizibwa okugereka emisala gy'abakozi ba gavumenti nsonga n'ensimbi ezigenda mu kugula eddagala baagala zeeyongere bannansi bafune obuweereza obusaanidde. Bweri nti ekaaba nti erina akasente katono erekere okuyita mu bayungirizi middlemen okugula eddagala ediringa directly ne ba manufacturers kubanga manufacturer atunda eddagala ku ssente ensaamusaamu. Mu kwogera kwa akulira NUP Kyagulanyi asabye ababaka ku ludda olw'obula gavumenti bateeka amaanyi mu kulwanyisa obulyake n'obukenuzi. And ladies and gentlemen, indeed there's no better place to talk about corruption than here. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.